wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe. Kati wuliriza akaama ka leero mu pulogulaamu Sumulula wano ku BBS Terefayina eyaffe. Tukyagenda maaso olunaku olwaleero twasalawo tugamba nti katukolereko mu kkubo muno ate okwongera okubeera nga tukutuusaako ebintu ebyenjawulo. Oli ku Terefayina program bagiyita Sumulula. Kale nziraba kubanga tukutegeeza kuba naffe abasimba automotive abakulira epikipiki ya Yugi Boss gendayo obeere nga ate ogyefuna soka nga tobasanga ku matabi gaabwe endeeba ku kizimbe kya BMK then n'entinda tufuna bufunyi endagamuntu n'ebbaluwa ya LC emitwalo 5 bakwemira babiri n'endagamuntu zaabwe ogenda obeere nga ate weefunira pikipiki eyo then Arapic Adhesive Cement asiba tiles genda mu hardware zonna mu ggwanga ojja kubanga ate omwefunira gwe batayira zonna gye muli mu ggwanga kikkakatako kubeera nga ate Arapic gw'okozesa okusobola okubeera nga ate akuyambako okufuna omulimu omulungi. Kale wano bwe tuli Nyanama kaama ke tuba tuyingiddemu era tulowooza nti nno ebirabo ebikyasinza okubeera eby'amaanyi ye musajja okugulira mukyala we emmotoka tumaleyo erindowooza ye musajja okugulira mukyala we emmotoka ekisooka zole ekiboozi ekisooka wano kibeera mukwano naye nga kiboozi tagali kibiboozi bye musinga okulaba ku basajja abazza okugulira abakazi emmotoka. Ffe tufuna challenges nnyingi nnyo omanyi ebiseera ebisinga mu mukwano oba oli awo obulimba bubeeramu nnyo naye nga mu magezi oli asobola okujja ng'afunye omuwala omulungi gw'ayagala ng'amwesimye oba ng'amwegombedde ebbanga waliwo ebintu bye balimba abasajja basinga bajja njagala kuwasa bw'ava ku njagala kuwasa ngenda kukolera ebintu bingi bayira wendaba ovuga mmotoka kyotambuza bw'amala okumanya nti atambuza bigere kati ffe bw'aba amanyi sula motors weeri ayinayo omukwano gw'eŋŋanze zolo ajjana nga akunyonyolamu excuse me aga nine emmotoka gyenjagala yagulira mukazi ano tusoba waliwo ki bino babeerayo bati bifuba bingi sigwe wekka abalamu tuli batono tumaleyo eri ku junction eri okay so obadde okyagamba nti oli ng'ajja ng'agamba nti n'emmotoka gyenjagala era ng'ajja n'omukazi asooka ye najja n'ayitamu n'anoonya naganjaga agulira mukazi naye bw'atuuka ng'ajjaga ngenda kusibako mwenga asooka abayitamu okitegeera ng'agamba ye emmotoka gyagenda omugula ya $2,000,000 ng'omukazi ajja asiima bulungi nnyo bambi bw'atuuka awo mu kusasula awaako kakadde ku $2,000,000 $2,000,000 walekawo akakadde omukazi abamanyi ebyo byonna biwedde dadi yabikozeeko kati ng'agamba ngenda mu banka bw'agenda mu banka awo sisitimu erina okukyankalana mulingeri ne basajja mwani ali basonyiwa taliiyo kati sibabe bagenda kunnyiigira abakikozesa bakyali bange naye munansonyiwa oluusi mjaga nnyo okubuusa abantu n'agenda mu banka sisitimu nekyankalana oluusi omwerekerako n'abeera mu banka tavaayo kati lodi testi muzimaliriza byonna bebi asiimye byonna bimaze katonda yali adizayininga ekitonde ekyobuwala yakiteekako ku kibonyabonyabonya kati omukazi walaba nga banka omukazi nkya tugenda keera ndabe sisitimu yaabwe bansobedde gundi zange zonna simanyi wengeza kweno tegira neno yakabazigize naye netaaga kati yo omukazi abamanyi olwedde eri $1,000,000 bagiwandiikidde bamaze dde okuteekayo ssente ekiro ekyo tasukkawo ne munnaye no naye oba atondebwa bulala omuntu agenda kugulira emmotoka atodde ate awo osobola okugaana mulabe $1,000,000 yagitaddeyo nabbanja wange nkutumiddeko muganda wange wali owuliddeko gwe kyali kiguddeko kaakati asajja muli babi naye bw'amala okubeerawo ng'olwedde obadde naye nkyagoloza omukyakeera mu bbanga amanyi bebi akulekana mu luumu awo nga webasa owumuddemu naga omanyi ninamu kandabe ebintu bino ngende tulabe kati bwakuleka awo ye nga ajja ewaffe kanfune wana amafuta naye mbadde nsaba nayo ekyo kibi ngagamba mutwale eka 3 oba 5 babloka ate nababloka tebujja basonyiwa ababalondoloza bakoze abakatunda naye tujja kweyongera tuli kugasembayo gwe kaakati bw'amala okugamba nti mutwale eka 5 kati ngeyo yadde disturbing fe babiki yache abakiwunzise oyo abakiba kiwedde ya abakiwunzise olwedde goba
mission ye ewedde toba tokyalina ky'omugamba. Mukama konnako olwaleero buli kiroto ky'omukyala bambi kwevugamu kubeerako na mmotoka era buli muwala wala muwala munne ng'avuga emmotoka omutima gumugamba bambi yatereera yalina omukisa. Kati olwaleero Mukama wadde nga emmotoka omukyala yandijaagadde biki byatandibuusizza amaaso okusobola obutafferwa. Kakati omukyala ng'oggyeko yalina ssente ze ebiseera ebisinga abakazi atugamba nga bebi yagenda okugula kati wano Mukama guba mukwano. Okay, nga omukazi yagenda okwegulira. Mukazi nga bawe yagenda omugulira musajja yamugulira. Okay. Kuba kati abakazi abakyala abasinga nabo baba n'ebirooto nalaba akamotoka ngaako. Abatulaba tuli ku sitawana ekitebi. Nalaba akamotoka ngaako nga kawulira kayagala kyekirooto kye. Baby njagala akamotoka ako. Banayi kankuba kankole. Ano yayinza okukola wano ka X5. Ayinza okukalaba n'agamba kayagala. Kati gwe bakigambye ne wenyamira. Yinza omuntu yavuga katono biti byayagala abitegeera. Omusajja wacha ayagala X5 bamala oyagala biki. N'abasajja bagezi ayinza ogitta n'agivumirira obubi obugiriko. Kimotoka tekiva mu kkubo ekyo kigenda kukusumbuyira bwere amafuta nno kale n'akirijja ebigambo ngakyo naye nga yeewala kiri omukazi n'akimutamya kale n'asooka amwagaza akamotoka n'amwagaza Subaru eri gambe eyo bebi bw'ogifuna eyo girava mama ekitiibwa kyo kiba kivuddeyo bulungi. Ekisooka omusakazi avuga Subaru banga musajja si motoka ya buli mukazi. Abasajja tajja kukusanga kukuba akumanyira kuba eŋŋombe n'agiraba n'agitya toza ogirinyako bulinya neesuulayo okitegedde. Abasajja abagezigezi n'ekitonde ekisajja kiboneebonedde ku nsi kuno. So abakazi tubalabudde tutya kubanga bambi ekiroto ky'emmotoka kiroto kya buli mukyala. Kaakati bambi bw'amala osiima mulimu abasajja ng'ekizibu kyabwe si kya ssente nga bebi gy'oyagala it is okay. Gye bali abasajja ng'ekizibu kyaffe si ssente. Kati ebiseera ebisinga ogabira omukazi nze nkufulumya n'embikola byonna. Ogenda kwereetera obuzibu okitegedde. Kaakati mulimu abasajja nga obuzibu bwabwe si bwa ssente bazimenya amagulu nga zifukamira awo we bali nga kakamotoka agaye bebi koyagala. Abasajja nga basula muono asula motos ye nga tiyomulaba bebayina bakiyita Kampala muyinako ettegula takyamuyinako bbaati. Omwana oyo atera okutuma omwana nti genda oyo omuweeyo akakadde tegeeza gye bakajje tukiira wano tagwa mu jjaamu waneeno we batusalirako. Kale kaakati ebiseera ebisinga omusajja ng'alinamu obusobozi ebiseera obuba buntu butono nnyo olw'ensonga bw'aba ayagala omukyalo oyo ng'alina okutuukiriza ekirooto kye okitegeera. Awo motoka omukyala yonna gy'asongako gy'amugulira naye nga ebiseera ebisinga abadde tavuganga ku mmotoka kyalibadde kinyina otandika mu mmotoka entonotono etakubeere nga omukyala kana tuwa amagezi gubagala kugulira entonotono oba sinakindi nga bakugulira naye nga naawe bayinza okumala ogikugulira nga toyinza ku affordinga mafuta. Ekyo kikulu nnyo. Omusajja asobola okugulira emmotoka n'amala n'afa sinakindi n'abeera nga tokyakola byayagala sinakindi mulimu lwaki oba weekyusa nga tokola muno byayagala nga akuwaddemu munnanga ebiseera ebisinga abakazi nabo beekyusa nabo transport n'omukolimira bakuwadde emmotoka siku naye kati n'omukazi muzibu gw'omugulira emmotoka eno n'asiima nnyo agula amafuta yenkola yaabwe ebiseera ebisinga era asanyukira nnyo oli amuteeramu amafuta gwe yagigula obukadde bw'essente nga takyalina ky'omugamba. Ensonga ya kaadi nkulu nnyo. Ensonga ya kaadi eyo nga bagikugulidde kale baba tebakuwadde kaadi oba ovugamu oba ovugamu mmotoka y'omusajja. Abakyala mwenna nga lumu January tulina olusisinkana ku State Square buli omajje ne kaadi y'emmotoka gye bagulira. So yo abakuwadde kaadi manya tovugamu buvuze emmotoka eba yiyo oba mwami wo oba mukyadeetinga cause ebiwandiiko emmotoka kaadi yayo yekakasa nti eri mu mannya gaani y'abannannyini mmotoka. Okitegedde bagikukwasa mmotoka yo niwe batennakyuka nga kali tennadda mannya go naye nga gwogirina kitegeeza oba n'obusobozi obugikyusa w'oyagalidde. Kati omukyala ayinza confirming ati okwewala ebintu biri omusajja kuba si buli omuntu ebyuma ekyano nakyo bikyankalana ayinza ati okudabo checking okumanya nti omusajja nayinza oba tanfera. Kati ebiseera ebisinga naawe sooka okakase bw'ogenda wali nga mugenze mwenna gwe tebasobola kuteekayo kakadde n'olowooza nti kekagula emmotoka era gwe kennyini mubabeera mukyala mugezigezi gwe bebi saagala nnyo tusumbuwe bantu abo oba sinakindi gwe kennyini
azikwasa gogendeyo olabenga muwandiika nga sente azisasuddeyo naye baleme kunnyonnyola bigambo nti abe bitugenda jigula enja ate ki era bwe bate muzisasudde gimalayo naye mugambe ndi mulwadde siri bulungi mpuliramu obulwadde kale nga tumaliriza okyali mukama okyali ku BBS FM program bagita Sumulula mize ekiba bloka ba motoka gye mulina namwe gye musinga okukola gye weewulira nti egyo mugikola saagala oyogere sula moto njagala oyogere ba bloka bonna tukiririrawo kakati ba bloka ebiseera ebisinga bibakola kulimba ebirali bituufu nti omuntu yenna bw'olimba nekiddanga kizibu kye walimbye si bwe kiri kikuleetera obuzibu era kikuvumaganya naye beera wa mazima niba oba oyagala ssente ng'oyagala ozifuna omuntu by'omunnyonnyodde ajja kubitwala wanaabitwala nga bituufu era ssente ajja zikuwa kuba batula basinga ekizibu tekiba kya ssente kiba kyakufuna kirungi ng'awaddeyo ssente naye ekizibu obuzibu bwe buva kumuggyako ssente n'atafuna kirungi era muba mugenda kufuna emberebezi so ababuloka mwenna oba n'abasuubuzi b'emmotoka amazima obwesigwa oba obwerufu kintu kikulu omuntu n'atwala bw'ajja ne ssente ze muwe ekyo ekimusaanidde then musobole okukolagana ebbanga eddene kyennaali basibiridde naye ferefaayo yo ate emmotoka gy'omutwalako si yo mulimu bawe emmotoka nga bamugaye agenda onoonya omuguzi ate n'agitunda ssente n'azitwala n'azikulupanya n'agamba n'agirese waagundi oba we bamubuuza nga ssente agitutte n'akulagirira bulagirizi ssente gy'akoleki motoka gyagirese naye nga ssente azitutte ze bamuwaddeko bwe bata basinga babikola ate nga sibi naye ffe kusula motors tebiri ebiseera ebisinga kusula motors gyova olaba nti ffe tugiyita jjana buli kimu kati gwe sayimu okujja n'okima akakadde ogenda oli akokulya kyoyagala kyonna kitegeeza bye tukola tuba tubyewuliriramu kusula motors talina buzibu ye musajja akyasinza obwangu ku nsi eno era takaluubiriza gujja nkusula motors atamanyi weeri tusangibwa Makindi ekirira kalenda junction ya Salama Road eyo gisalamu busazi opposite Africa Oil awo ku Kyebusabala awo ku Lwebusa nga tonatuuka ku Kyebusabala naye bw'osalamu junction ya Salama Road oba otutuuseko Solar Motors kale tugenda tuwummulemu katono nnyo ate genda kubanga nkoma waamu ne hafi tugenda ate mu lugambo naye ndowooza ensonga mugitegedde njala kubuuza ku mwana ow'obuwala nga wasuze weeteekeredde bebi yakusuubiza agenda kubanga ataggulira emmotoka mbadde nsaboddemu okube ku nnamba ye y'essimu oba ekyaliko kubanga ayinza okubomya essimu yagiggyeko dda keekaama Masikani eno nkadde nnyo enaayaka